Thank you. Okay, okay, how are you? Thank you. Let you to pose around with your backers. Diitao sembe zake no katono aha bisobolo kuyitao wame mama gwoli kumulimu nze ndi kuchange atula manga tuchituse ku aha tota wana gwe kastong gawe tafalili yange ngaliitao tota wana nze ingini asagalo ntabule wano weriti aha awo elio Gwengi rompitira jamiru wao. Ambuli lecho kukona. Kona boti chukwe. It is the final channel B in the know. Lord Mayor Elias Lukwago. Akomye wolu na kuruwa lero. Jukila Elias Lukwago. Webabi kila Sheikh Muzata. Webamazo kuzika. Ne Lukwago yali abikidwa. Nakola yao ka video nga limudua lido. Na yengo lawe ilatari burunji nyo. Na ye. Chamukisa murunji omulodi akomye wo. Omulodi wali, omulodi akomyewo, loza kankuwa katambika na akalaga omulodi nga akomyewo. Katambi kalaga omulodi nga akomyewo. Then waluka na katambi kaba neiba ndowoza mwena abali e Uganda na abagenda abali ku final channel mulabyeko ku nkayana zettaka teriyo nkayana ya ttaka njagalombe ndowoza yo ku mukyalo diitao sembe zake no katono aha bisobolo kuyitao wame gwoli kumulimu nze ndi kuchange atula manga tuchituse ku tota wana gwe kastong gawe tafalili yange ngaliitao tota wana nze ingini asagalo ntabule wano weriti aha awo elio gwengi rompitira jamiru wao Ambuli lecho kukona. Kona boti, kona boti chukwe. Nkokoto hii ya kwa mawazi. Nkokoto hii, aha, jeo na che mugamba. Nkokoto, tonkaya nya. Sigwa mpama kumuli muwaze kukola. Etafari linoliri na kuwela waneno weli. Weli ti. Naba gambi enda musikawe. Kola wote yao. Li na kuwela wano weli ti. Togeza kona anze kuchikome lacha. Wagambi ya gara akome kukokote hii.
Sagara kuba musiru all the time. Nga mwe mukola bya mwabagezi. Togeza. Togeza zimba bya mwe. Ebyange bileke. Zimba bya mwe linda jamiru amale okujja wanene. Zimba bya mwe. Zimba bya mwe inginiya. Zimba bya mwe. Sagalo kwa te kutafari lino yola bantade wanene. Togeza. Etisansa change wachisimie simie. Gatewali na kuwade rukusa. Togeza. Gwe zimba bibio. Ebyange toku watako. Zimba. Togeza. Gwe jamiru itao ano. Kamuzata. Jangu. Bano bali munkunka yanyo bagala kuzimba wanene. Atemba gana tebageza batekewe tafali atali munkunka yanya. Bakole byabwe. Fatimu kuzimba bagende bakusasule okole ebiyo ateke bora kubera kusaidia ange kubango lira kuwade sente kati gwegezako olizimbe tafali lyange nga teriri wo wano ne wano nali taddewe ddala nze siri kwebyo omuntu wo siri kakuita mulogo abasinga abali mu bibuga mumanyi oli azimba ekikomera nojja noyungako noyongerayo chaini wake nayo mukyalo ono alaga ndi obanga oli mulirwanawe olina okuzimba ekikomera nga kikyo ku bubwo wakiri n'owolekawo olukuubo nga ebbulooka teyita olina okuzimba ekikomera nga kiri ku sayidiyo n'ekikye nga kiri ku yiye kati gwalaba ali wano ku final channel wenjagala ombuulire omukyalo ono oyinzamu amagezi ki oba guno omulirwano gwali gubaddeko ewammwe akatami kano nkalabye ne ngamba abafaino chano bayinza okuba balina obulamu bwe bayinza okubanga basobola okuleetinga n'embeera naye endowooza yo eriki ku katambinga ako endowooza yo eriki oyo neiba muyinza kwatagana mutya oba oyinza solovinga otya oba ddala kituufu kubanga mu butuufu ozimba ekikomera kyo nga kikonye ku kyange nze wendi yagala omenye ekyange awo nga tukola tutya ng'onsasula oba ono alina okugenda eri n'agamba oli engeri gye wazimba n'okozesaayo sente kankuweeyo ekitundu nsobole okuyungako twagala wagazi solution tulabe bwe kiyinza okubeera nga kitambula bwe tweyongera mu mawulire amalala Tina Fias kigambibwa nti yakubiddwa embaga embonga eri scientific baalinga eyagenzi wa administrator general abaana ne bagamba nedda eno just promotion balina ebifaananyi bye beekubye nga maybe bagenda kulanga byambalo olw'okubeera nti empeta tezirabika ate twali wadde akamuli naye tyoyo Tina Fias simanyi gwe ndowoozayo obayinza obanga olinayo amawulire agasinga ku genfunye naye nga yoyo Tina Fias ndowooza kiyitira awo
musobola okubeera nga mugamba wali agala badde agamba gwe gashumba ng'oli mu kukyusakyusa ono omwana bamukubye embaga kati simanyi kankwe ka video kano ya biga mwena baganda bange gye muli musibye muti olunaku lwaleero nze njagala mbabuli ekintu kimu It is the final channel, be in the know. Ne Zanel. Jagala mbabulire na kuzino. Zanel ya kulete vitu ya kabibirele. Entertainment ye na mauli lechi chicho na cho ya gala. Akulete la kuwa. Saja akulete la cho ya gala cho na. Chicho suwa. Tosubua agenda wali njinga subscribe yeka. Mauli lebu lelija likuja kugwe. Wabali leta buwa ati ngolifuna bambi. Tosubua, tobe ila mabega. Digital Zanel, kube. Nyongelo kujukiza anti Happy Faces Give a Smile Project. Echagi ni dadala maso. Tuwa niliza abantu bonna abalina kibasobola okukola. Na bagamba desema tugenda kwateka yo video. Ndoza saba limba video zizo muziraba. Wadede muna ziraba bulungi na at least nzo mlimu gwange. Nsigaranzi teka yo era nengenda mbantu yo nengeza ko kuyamba. Na bagamba eneringa Christmas card to gamba zatero mwato mera ajili ajite ko Christmas we yono sindikira Merry Christmas at least ye murubuto mujagenda mu Merry Christmas. That was the whole idea okulaba anti abakadde n'abantu abali obubi bamanya anti wadde 2020 abadde mukambwe nnyo na at least waliyo omuzira kisaze n'ataasa ku mbeera ate ebintu bimalira ddala ebintu bimala so ebiri ya wiki namba nga ne Christmas tenatuuka kawo yaka sente ka Christmas. Neba zamwe namwena aba contribute nze neba zabuli alina kyataddeyo neba zabuli ataddeyo comment buli arabye era nemba sabante mujjango okwo nemba sabante muyongere okubeera nga muleta ba subscriber nga musharinga nga mu commentinga tusobola okulaba nga tuweza emitwale 10 ejo nokuweza watch time nabagamba twadda kudakika 10 okusobola okuweza watch time eyokubeera nga tufuna award eyo. Yes, walo wabangamba anti Zanel oyogera nnyo naye nabagamba anti awadi eyo tegabika mnayi. Baino okubala watch time. So, ebyedda kikesa tutuja biddako nga tumaze okufuna awadi. Nendoza ne 10 mujja kuba muzimanyi. Dakika 10, 15. Tekako comment ngolaba. It is the final channel being the no. I'm out.